na ismallahi ruhamman rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasu salatu ala rasulika wa nabiyika muhammadin sallallahu alaahi wasallam wa ba'ad wasu salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu subhanahu wa ta'ala tumwe ba za abu kai za ga hutar da mite ke bafu naabo abazaliddwa emiteeka egyesatu buli lunaku gibaayo teri lunaku luziba okugjako nga waliwo abeeranga mulamu newabaawo nalwadde newabaawo allah gwasse newabaawo nazaliddwa ate era tebusobola kucya okugjako enga ebyo ebiina weebiri newabaawo omulamu abukeseza nga mulamu newabaawo nga mulwadde newabaawo allah gwasse aye ne wabaawo n'abo abazaaliddwa ebyo bulunaku bitambula obwebuyinza bwa allah n'olwekyo musaba ow'ekitiibwa allah abeere nga buli muteeka okweja emiteeka ena aguteera omukisa mu mbeera gy'agutaddemu allahumma amin ab'oluganda mwasuze mutya mwebale kwekuumira ku mukutu gwaffe lmk fram mu kimanyi bulungi kyokotusomerako by'afaayo kubanga ebyafaayo bye butubuulira gye tulaga obusiraamu buno bwetaaga nnyo okubusoma kubanga bw'oba obusomye tebukumenya kyova olaba ne moto yaffe mu busiraamu egamba ti alilimu kabula alamali waalkawli tukulembeza kumanya nga situnnaba kwetantala kwogera kukola wadde okwogera noolwekyomanya nti okwogerakwo kwonna kufugwa kumanya n'okukolakwo kwonna mu busiraamu kufugwa kumanya kikita kyetagisa tunonye ennyo okumanya naye okumanya kwaffe kwonna okukutambuza obulungi tuteekwa kutunula mabega okimanyi bulungi gweavuga emmotoka nti nabo benyini abatesiteesi bemmotoka ate nga bantu banno bakulaga nti omutawaana guva mabega ne bakuterako obulabirwamu busatu obutunula emabega akamu kakuli kuddyo okategedde akalala kali kukonoakalalaalimunawanookaanatenio tunula yo emabega kyokka ne bakuwa skrin eyo er mumaso emoka yekutunua mumaso babakambak nomutawaana gona guli mabega kasia wetegerezayo ojjakutambula bulungi kuba ne muna ali mumaaso aba yetegereza ggwe ate nga nawe wetegereza kulya emabega kakati emitawanagiaiakua abbuganda alla abukeseza bwabanga abukeseza aleta najjawo omwezi gwa ramadani yaguleta gguno kakati guli kundebolebo gugwerayo naye ogujaemuki kakati nebyetujja kubiraba mukutuba yaffe ylwaliro nshaallahu taala nga bwemukimanyi ulilwakutano tuberayo ne kutuba eyawamu fena tujiwuliriza abali kumukutu guno akaabluganda bwabanga ramaan agenda kale agende ba usboaakwataagende nayebwaba agenze allah fenatulekawo netusigalawo tuteka okubanga tulina kyetusomye bwoba tosomye kale olisoma oluvanyuma naye tomanyi obaonooddamu noosisinkana ramadan bane mbalamira okutya allah subhanahu wataala okumweralikirira okumwegendereza n'okumwagala fe okutambula obulungi ebyo tulina okubyesibako ate era mbalamira okubeera nga tubeera abaamazima mubigambo abesigwa mubikolwa abantu balamu mu mbeera zaffe era abagumiikiriza mu buli kimu singa ekyo tunaakikola ebyo ebina katonda bye yatuteerawo tubeerenga emitawaana tegitutuukako buli lw'obisuula emitawaana gy'oba oggulidde ulngi nttusoma ku bannabbi ba alla subana wataala bebitiibwa abo a25 iwk a gno kaakati gweosobola n'okgenda ng'oyinako bootegeeza n'okola ne layini apu ey'abannabbi abo likunb17 bannabbi bali ababiri abaamusooka okwali muusa ne mukulu we haruun be baamaamira ebifo e2:15,1617eawa dawuda naye olw'okuba nga dawuda nnali sisobola kumugwaako bugwi nali neetaaga mmala okkuyisa ewala ebyo gyewala byenkuyisa nga nkulaa bwabanga musa ne haruun abavuddewo kiki ekyaliwo dawudi ayajja butereevu nedda waliwo omuvubuka oli yushau yosiya mutabani wa nuuni akulembedde abayizirayiri abatutte baabo bawangudde ate nabo baabakubya babafulumizza kakati ate raba embeera bwejja alla n'alondera abantu n'abawonabbi ayitibwa shamuwiiri shamuwiri yenabi samwiri oyo shamwiri ate abantu bajja bamusaba twagala kabaka natukulembera mubyentalo kuba abasajja bali batujoze ennyo twagala naffe tugende tubakube allah namulagirira ekyokukola era okukakkana nga omuvubuka owamanyi allah gweyawa obumanyirivu mubyentalo neki nga alla amubalondedde oyo noye twaluutu oba sawulo oyo naye naakulembera nga ye kabaka n'tegeke jje omwagendera ono gwe twogerako dawuda myaka 1m bagenda okumaliriza nga dawudi ababbyeko sow se omusajja yayitibwa golas eyali omusajja ow'amaanyi oyo nno enomusrmtmwyita jat g akati obw'amala okuttibwa bali baali tebalina kyakkola abaali bamugoberera ne babuna emiwabo ebakubabo abalala nebabawamba kakati ati dawuda nono sawulo ayitibwa twalutu ayi newabalukawo ekigambo ekiyitibwa ensalwa ngaabantu bonna abasinga obungi begase bagamba ti ono dawuda yateka okutula kunamulondo sawulo ensalwa bweyamukwata abamanyi bagamba sawulo sawulo va ku dawuda abe yabakwata bonna n'abafutiza n'abatta bwamala okubatta teyasigaza amuwabula dawuda allah naamuwa laba bwamuwangula sawulo neyeenenya olutalo agenda okwagala okukola tawuba adde ku mulamwa eyo byonna byakoze ebyokutta abantu bibeere nga bimusonyiyibwa ate nga abamanyi bonna yabatta naye n'afuna kyanci newabaawo omukyala eyasigala nga mumanyi abasala batera nnyo okubeera nga tebafiibwako naye omukyala oyo yali mumanyi yeyamuwa amagezi n'amugamba jangu tugendeku ntaana ya shamwil kuba olwo samwiri nga yafa nabbi samwiri ne bagenda wali nan omukyala nyanjula ensonga edoboozi ne livayo okkakkana nga sawulo agambiddwa nti oyina kgenda n'olwana olutalo ate n'fiirayo olwo tawuba yo ejja kuba ekkiriziddwa era yagenda n'afiirayo tawuba neebeera nga allah yagikkiriza magezi gaamuweebwa eyali nnabbi kyokka ng'omumanyi ono omukyala yaamutwalayo sawulo bw'amala okuba nti avuddewo kati dawuda n'akwata akati alla n'alyokka awa dawuda kubanga yamuwa byombi yamuwa obwakabaka nga wa myaka13 ate n'amugonomolako obwannabbi nga wa myaka amakm 40 kyova olaba dawudi anamukwanjululiza olunaku lwajjo ne nkulaga amuzaala yani ka nkugambe nti ye isha naye ebirala byonna nabikugamba ja kkebera mu katambi kaffe ne mutwalira ddala kubanga buli muntu yenna bw'aba asobodde okulanya okujjako nga tabimanyi akoonera ddala ku adamu kubanga kuluna min adamu fenna tuvamu adamu wa adamu min traab ate adamu allah yamujja mu ttaka kati dawuda bw'abanga yasigaddewo abantu bonna basiimu balaba omwana eyatandika okukola ebyamagero ku myaka 11 awangudde kabaka eyali omukulu ku ye sawulo yennyini akkiriza n'ava ku namulondo ate ekyewuunyisa nga dawuda n'okuwasa kwennyini yali awasiza ate muwala wa sawulo obanga sawulo yagamba nga bagenda mulutalo nti anatta golias giriat nja kumufumbiza muwala wange mwatu kyaliwo nafuna omukyala naye yamufuna atya munkola eri oba kati ekyaliwo eya omuntu okugamba tikiwedde oyo mukyalawo ngaokyali muto nga nooli akyali akati naga nti bwe munaakula mujja kukola obufumbo yenkola eyo sawulo gyeyakola era yatuukirizibwa kati dawuda akutta akati allah n'atandika okuwa dawuda alaihi ssalaamu naddala ng'atuuse mu bwannabbi allah yamuwa n'akamala bumazi okumanya allah yamuwa allah bw'olaba ngaanyumizza ku muntu mu qurani ng'amunyumyako kirungi wetegereze enyo byoyina gwe allah byakuwadde naye onamwogedeko mu qurani nebwobera nga wali mubi allah nakwogerako mu quran era nawee obera mubi nyo kati allah subhanahu wataala mwebe byeyawa dawudi akansoke nkusumululireko katono dawudi oyo yenyini yayogeranga nebinyonyi nayogera n'amajinni nayogera n'abantu nayogera nebisolo nayogera nebiwuka menye ekindekeki tekako ensozi otekeko emigga dawudi allah yali yamuwa ngaalina edoboozi nga bwoliwulirako bwoti olaba nebinyonyi byayimiriranga nga dawudi ali mukutendereza nebiyimirira nebyeyanjuliza bwebiti bagamba ebimu byatondokanga nebigwa ebirala enjala n'ebiruma nebigwa ku ttaka ebisolo nebiyimirira bwebiti nebiwuliriza amagege oba amagini negasembera abantu nebakungana emigga negiyimirira naddala omugga ogwo oguyitibwa river jordan ordon gwasibanga guti kubanga gwalinga gukulukuta naye nga amazzi gaago gayimirira lwaki dawudi ali mukutendereza allah nmuwa namugonomolako okumanya allah yawa dawuda yamwogerako mu qur'ani bweogendako mu suratu naml wano no yayogeraku bombi ye dawuda ne mutabani we oli suleiman king solomon naye allah subhanahu wataala bweyali aboogerako yaboogerako bombi yaboogererako mu suratu naml esula eyogera ku nsanafu anaml ebera nsanafu esula nga eyogerakunsanafu era nga esula eyo ebera yesula eyo yabirimu musanvu surau anamul kyokka aya yabogerako mu aya eyekumitano caput 27:15 allah yayogera atya owekitibwa owekitiibwa allah yagamba abilahi minashaitani arragimu nagamba nti walaad ataina dawuda wa sulaimana ilima gwe nabi muhammadin sawl nenza okuwa ebyo byolaba byenkuwa atena nkakwongera ynagala onger agambanti gwe nga sinakuwa nali nawadda banabi banoababiri omunga ye dawuda king david nga nmulalaye sulimani yabawaki ilima okumanya okwekiko ekyawaggulu naye olwokuba allah yabawa tebesulirayo gwanagamba bali balina okwebaza kati allah agamba nti wakaala bombiriri kyebava bakozesa emimwa jabwe egyekitibwa ne bogera kwekyo ekyengera allah kyeyabawa kyebava bagamba nti alhamdulilahi lai okwebaza kwonna tukwolekeza allah oyo fadalana ala kathiirin min cibaadihi almuuminiina eyatusukkulumya ku bangi mu baddu be abakkiriza naye kankwongereko katono mu maaso owoomerwe mu ya e16 allah agamba nti wawaritha sulaimaanu daawuuda nti era eyasikira dawuda yali mutabani wennyini oyo ayitibwa sulaimaan waaala ye sulaimaani nga naye ayingidde mu bukulembeze nkulozaako buloza yagamba ng'ayimiridde mu bantu abayitirivwa n'agamba nti ayuha nnaasu abange bantu mwe ulimuna mantika tair nze nekitange ayitibwa dawuda twayigirizibwa okumanya okumanya okwogera kwebinyonyi nga ekinyonyi tekyogera lulimi lwa dawuda wabula kyogera olulimi olwakyo ngaebinyonyi byowulirira ebyo bibeera ebyo kyokkokoke naye nga dawuda asobola okumanya nti ekinyonyi kyogera kino aye ne dawuda ngaakozesa olulimi lwe kubanga yali musajja womusi wa mu siriya mu siri ensi eyitibwa siriya dawuda gye yali awangaalira mu kitundu ekiyitibwa damascas olwaleero ye capita sity eya siriya era ye site ekyasingiddeyo ddala okuba enkadde era ebizimbe by'omu damasikas bizimbe binywevu nnyo baabizimbisa agayinja gali ag'amaanyi okumanya ebizimbe by'omu damasikas bizimbe binywevu kankulozeekeera lumu nabbi suleimaani yali atambula negjerye nasanga akanyonyi naye ngaobunyonyi obwo kuliko akakazi kuliko n'akasajja usufuru wa usfuratu kwaliko akasajja nakakazi naye ngaakasajja kagenda ketolola bwekaty akakazi suleimaani nayimirira olwokuba awulira ebigambo ebinyonyi engeri gyebyogeramu yagamba ejjeri naga nti abange muyimirire kamale okuwuliriza bino nawuliriza nga bo tebawulira bweyamaliriza nsekaweknombmubuza owange sekak naga nti ekinseseza akanyonyakakolabaako akasajja ketoloola akakazi naye kakagamba tikkiriza nkuwase bona okkiriza nenkuwasa nja kukutwala nkuzimbira enyumba mubizimbe ebyomudamascas mwenja okukutwala omwo mwemba nkuzimbira wa dawud suleiman nagamba tekabadde kakalimba tewali kanyonyi kasobola ggenda nekazimba nyumba yaako munda mubizimbe bye damaskas ku nzimba gyebabizimbamu kati oyo afanana bwatyo suleimaan kyeyavanyumya nagamba nti ulimna mantika taire twayigirizibwa nze nekitange enjatulaz' ebinyonyi nga mmanya nti kigambye kiti wa utiina min kulli shaiin ne tuweebwa kumpi buli kimu ina hatha mazima ekyo kyolaba kyembanyumiza ekyatuweebwa lahuwa lfadilu lmubiin yali nkizo ey'olwatu eneeyolefu nga allah yatuwa awo aboogeddeko jagadde nkwongereko eyo katono kati atewulira allah subhanahu wataala bweyayongera naboogerako era allah subhanahu wataala yayongera naboogerako mu suratu sabai essula eyo mwatu yasatu munnya chapter 34 naye yaboogererako na ludawa allah subhanahu wataala yayogera ku dauda namwogerako mu chapter 34 aya eyekumi kale nja kone nemuya ekumi nemu naye allah subhanahu wataala nkugambye nti ebeera suura yasatumuya eyitibwa suratu asaba ekyafayo ekikulu ekirimu kyesaba aya ya 10 allah agamba atya owekitibwa allah agamba audu billahi min ashaitan aragim agamba nti walakad ataina dawuda minna fadila gwe nabbi muhammadin swaslama ngenza okkuwa naye kankunyumize nyina ate gwe nakulembeza okuwa nga ye kingi david nabbi dawuda namuwa nga nze muweera ddawala nemuwa ebirungi bingi okumanya namuwa ebirungi bingi natuka nokulagira ensozi allah agamba nti yajibaal nalagiranga ensozi nenzigamba nti awibi maahu tendereza naye nabbi dawuda bweyatandikanga okutendereza beppa nga olusozi nalwo luddamu ebyo dawuda byayogera olusozi olwo lwamaanyi naye allah okutuka okulugamba nti nawe tendereza si kigambo kitono nnyo kakaty agamba wataira nagaa nti nendagira nebinyonyi nabyo nembigamb mutendereze nedawuda naye allah agamba sakomaawo wa alanna lahu alhadida nemugondeza necyuma nga dawuda bwakwata kucyuma kakibenga kifanana kitya acikwata nga aciweta buwesibwati nakola design bano abawesi bano abali awoekatwe newalala yonna abaweesa abo bakozesa muliro ne bafukuta bwe bati ne bamala kokyekyuma nekyengerera ne bakikuba ennyondo dawuda teyatekako kukyuma muliro dawuda teyakwatako kuyondo nakuba ekyuma kyonna yabikozesanga mikono ge naye dawuda yali musajja kaswirun nga mumpi azrakul inain ngamaaso gegombiriri gabbulu ate ngaayakaayakana wano mufeesi naye nga allah yamuwa naye allah agambye kankudiremu agamba tiwalakad ataina dawuda minna fadila gwe nabi muhammad sallahal wasalama nkunyumiza nyina byenkuwa era nkyakuwa naye ngenda okukuwa nga nali nawadda omulala ayitibwa dawuda kingi david nemuwa ebirungi bingi nga nze mbimuwa nentuka nokugamba olusozi nti yajibaal owange gwe lusozi gwe awibii maahu tendereza noyo dawuda dawuda okutendereza nga olusozi nalwo luddamu naga nti watayra sakomawo nebinyonyi nembiragira ate sakomaawo nemwongera ekirala waalanna lahu alhadida nemugondeza nekyuuma nga ekyuma akwata bukwasi naaweta bwati nakola buli kyonna kyayagala nga takozesezza muliro wadde okukozesa ennyondo njagala oukutegeeza allah subhanahu wata'ala bweyatonda ensi eno ngaamaze okuba kuba atunyumiza mu qurani eyekitiibwa n'agamba nti awalamuyara ayi eyasatu mu suratu al anbiyai essula eyitibwa anbiyai aya ya em3 e sura lanbiyai aya ey asatu. mu sula eyo eyitibwa ambiyaai ya eya asatu. nga sura ya21 Chapter 21, verse 30. allah yagamba audlahi mn sitaanirajim n'gamba anti. Awalam yara llaina kafaru abange tebalaba abo abeewakanya wakanya anna ssamaawaati wal arda kaanata ratka temazima eggulu n'ensi bwe nnali mbitonda nasooka ne mbigatta wamu bwe nnamala okutonda buli ekyetaagisa mu ebyo ebibiri fafatakanaahuma n'e mbigambulula ekyadda wa nsi yensi ekyadda waggulu yeggulu era atugamba awalala nti yajjamu ensi musanvu n'amagulu musanvu naye agamba nti oluvanyuma wajaalna minalmai kulla shaiin haii naddira amazzi nembeera nga buli kyonna ekiramu kiteekwa kuva mu mazzi afala yuminuun tebayinza kuvaayo ne bakkiriza nga mbakubidde ekyokulabirako kw ekyo kyenakola allah abuuza naye yatonda ensi bwe yagigambulula bwati ku ggulu ensi nagireta wansi ensi yayuga bweti bamalaika nebatya allah subhanau wataala nabalagira nabagamba nti mugende bwembna mutide mukwate ensoz zosndeteakunsi maunsi ensozi aenkondo zayo bakakensa mubyensi bagamba nti olusozi olulabakutumbirabwnaye eyo wansi batekayo empaja enywevu kwe lutudde ogenda nga noogezaako abalina irimu eyo naye ate olusozi olwo alla ensozi kasitabamala okuziteka bwebati ku nsi zezafuuka enkondo naye enkondoensozi wezimala okunyweza ensi bamalaika batya nnyo kyebaava bagamba mukama katonda nebamugamba nti mukama waffe tie hal min khalqika dala waliyo mubitonde byo shaiun ekintu kyonna ashaddu minaljibali ekisinga olusoza amaanyi nga oluso ensozi zituyitiriddeko qaala allah nabagamba nti naam gyekiri ekitonde kyange nabagamba nti alhadidi ekyuma kisinga ensozi amaanyi lwaki nkikuletera kino olabe dawuda nga ekyuma ye ekyo allah kyateenze yakimugondeza nga akiweta bwesibwa ati ekyuuma kisobola okumalawo olusozi wetwala tractor ejjakuyiikula olusozi erugjewo bwamala obagamba nti alhadidi kyuma nebamubuuza ti mukama waffe hal min khalika shaiun ashaddu min alhadidi ate waliyo mubitonde byo ekintu ekisinga ekyuma amaanyi olwate balaba ekyuma kyamanyi nabaga nti anaaru omuliro ekyuma bwekibanga kikwepankiddeko genda okitekeko mumuliro ojja kukikola buli kyoyagala nebeyongereyo nebaga nti hal minkhalqika saiun ashaddu minanaari nti ate mubitonde byo te oyinayo ekintu kyona ekisinga omuliro kaala naam nbagamba nti ye naye bweyali abawayabagamba nti almau amazzi kyategeza nti amazzi bolaba gekalakasa omuliro bwolaba gwekalakasa ngaoleta amazzi abafayabaleta amazzi u nga omuliro gupowa bamalaika bayongera kwewunya kyebava bamugamba nti mukama wafe hal min khalika shaiun ashaddu minalmai ate oliyo ekitonde kyo nga kisinga amazzi amanyi ala naam nabagamba nti ye yagenda okubagamba yabagamba nti arihu empeewo oba kibuyaga kibuyaga amazzi bwegabanga gepanka bwajja agavuga nagatwala jayagala enkuba bwebabadde etonya bweti kibuyaga najja akwata amazzi ngavuga ngatwala gayagala bamalaika beyongerayo nebabuuza allah nebamugamba nti mukama waffe hal min khalqika shaiun ashaddu min arrihi oyinayo mubitonde byo ekintu ekisinga kibuyaga oba empewo amanyi qaala naam nabagamba nti ye naye bwe yali ayogera allah subhanahu wata'ala ku kintu ekyo yasonga muntu nagamba nti ye muntu